Nampala w'oludda oluvuganya mu Paalamenti era nga ye mubaka wa Kira Munisipaliti Ssemujunganda wakwanjula ekiteeso mu Paalamenti ekireeta ennongoosereza mu ngeri ababaka ba Paalamenti gye balina okufunamu emmotoka ze bakozesa. Ssemujunganda ng'era mwogezi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change FDC ategeezezza nti ekiteeso ky'ayagala okuleeta kya kutaasa obuwumbi bw'ensimbi gavumenti zeeyonoonera ku mmotoka z'ababaka ba Paalamenti buli myaka etaano. Singa ekiteeso kino kiyisibwa, ababaka babeera baddembe okufuna emmotoka nga bwe baagala naye nga zibaweebwa ku bbanja erisasulwa buli mwezi. Okusinziira ku Ssemujju, kino kijja kuleetawo obuvunaanyizibwa ku buli mubaka ssekinnoomu okusobola okwewola emmotoka gy'aba asobola okusasula. Paalamenti yawo tusobola okugulira sipiika ne deputy eyiriza opposition ne kalaka emmotoka abasigadde buli omu neyeegulira. Kuba tewali wafuna musala kutagula mmotoka. Ekyo ne tukibunya n'ebitongole bya gavumenti ebirala. State House, Mwami Museveni Jaso, ndoza n'abafumbi balina mmotoka n'abasiimula mu lujja. Wawo imi ya kunguto ze Kampala notunuli mboro keziriko UC. Obala n'okoowa. Gavumenti ya kusasanya obuwumbi obusukka 85 nga kino kireeseewo okwemulugunya mu bantu ab'enjawulo. Ti ensimbi ezo nnyingi nnyo nga malwaliro mu ggwanga tegaliimu ddagala nga n'abasomesa basiiba beekalakaasa olw'obusente obutono. Ssemujju ku ky'okusuula obubizi ku Paalamenti nga buwandiikiddwako amannya g'ababaka omuli ab'oludda oluvuganya gavumenti takirinaako ttabbu kubanga y'engeri yokka abantu gye balina okulaga obutali bumativu ku ngeri ababaka gye bakolamu emirimu gyabwe. Twagala mu Uganda muno kinyinyiitire abantu abali ku bukulembeze babeere ku bunkenkerwa gy'okusobola okuweereza abantu. Ayagala obutamu criticizing olaba ne mu chaki ne mu mosiki naye bakuicizing abakulembeze. Ku kya sipiika okutiisatiisa bannamawulire olw'ebyo by'agamba nti byaswaka bannamawulire bye bawandiika ku Paalamenti, Ssemujju agamba nti ddembe lyabwe okuwandiika ku ebyo ebiba bibaddewo. Bwe babeerawo okwemulugunya okuva mu bannayuganda baleke kutiisatiisa bannayuganda wawula bawulirize. Tuyinza agamba nti abamawulire abawandiise nti ababaka ba Paalamenti bw'aba afudde tumusaasaanyaako ssente nnyingi. Bwe mba mugenze ebweru ne mutu wabulinze, mutu basaasaanyaako ssente nnyingi, mutu wagulira n'emmotoka. Ensonga ezo tuzikoye nti abo babi. Ssemujju era yozaayozezza Sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga olw'okugoba ekiteeso ekyali kireeteddwa omubaka w'e Nakifuma Kafeero Ssekitooleko eky'okujja ekkomo ku myaka gy'abakozi ba gavumenti nga kw'otadde n'egya pulezidenti. Paalamenti erina okusoomoozebwa okw'enjawulo ng'obwesigwa bw'abantu mu bo bugenda busebengerera olw'ebintu eby'enjawulo ebiraga obwannakyegwanyizi bye baagala okwetuusaako omuli emmotoka, ssente z'okubaziika n'engendo ez'ebweru ezitakoma. Grace Nantale Kakooza, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.